Atanta amanya mulangira juko omukulembeze omupya wa Toronto chapter Canada instituted n'obubaka buno busobola okukuuma bwe wali mu kuziika semwogerere omugenzi tata by'obufuzi baaluma nnyo okulaba nga bakozesa kazindaalo ku lukali so basitudde obubaka buno buli woogenda kazindaalo kano kabeere naawe tukwetaaga ng'oli mulamu kwetaaga okununula ensi yaffe tusaba omutonzi akulembere era Canada ekulinze mu mwaka guno omwezi gw'omusanvu tweyanze abaganda bange aba Canada chapter sijja kuddamu kwogerera ku microphone sijja kuddamu ewanisa mitima tweyanze ebyo kati mutuwadde akazindaalo katugende tubyogere mwe mulimanya kye mulituwa nze omulangira Junju okuva mu Boston mu America gye mpangaalira eyo era gye nzirukaniza business zange naye nga ndi muna Uganda nakomyewokko wano mu Uganda okubanga nzirukanya ku business zange ezimu n'okulaba emirimu gyange we gitambula amasomero gange n'ebintu ebimu naye ng'ekindeese wano olwaleero kwe kuwa obujulizi eri omwami Aji Mukisa Kalimu eyannomberedwa kubanga visa ya Amerika yali eganye mbabuulira baganda bange yali eganye kubanga nagenda n'enkozesaako ku green card nagenda mu kitongole ekyo ekigaba visa mu green card banagenda nga iso family neteekayo buli kimu n'enkola kino eyo yagano omukisa gwagano okuyitamu kati mu green card omukisa gwe gwagano okuyitamu ningenda ewa Haji Mukisa Kalimu ne mugamba nti nina olugendo lw'enjagala okutambulako naye ngenda mu America nambuuza mu kibuga ki ne mugamba njagala kugenda mu Boston Haji Mukisa yannomberedwa mu butuufu natambula bulungi bwe natuuka mu Boston mu America byasooka ne binkaluubiriramu olw'okuba nti nze edduwa gye yannombera yali yakutuuka eri wabula si yakufuna butuuze na mirimu kuba nze namugamba njagala genda mu Boston naŋŋamba nakinkolerako ne ŋŋenda naye okutuuka eri emirimu negigaana nemuzamu nemukubira kazimu netwogera omulimu nengufuna ate nekyomukisa omulungi edduwa ze yansomera nenfuna obutuuze mu America era ndi mu tuuze wa America nenga ndi mu na Uganda kale gwandaba ali yali yonna gezaako ku musajja oyo sikwewaana byonna mbiina era wendi wange ndi maka gange ebidduka mbiina amasomero ngaina na buli kimu bizinensi zikola zitambula bulungi kale wandibadde weeyunira omwami oyo nakusomereddwa nga nze kwejeyamba kuba ndi mutuuze wa America ate nga ndi muna Uganda neera nakomyewo ke waffe ewaka omanyi bagamba entasiima ebula akolaki abula ejiwa n'ate weweerabira ewammwe ate onoabeera wandi